Asuman Basalirwa, President w'ekibiina kya Justice Forum kiyite Jema, atiisizza nga bwe bagenda okuba gavumenti mu mbuga z'amateeka ng'agamba President w'eggwanga okuva n'alonda Kyabazinga wa Busoga Gabula Nadjope William ku bwambasada kimenya amateeka. Basalirwa agamba abakulembeze b'ennono tebalina kwenyigira mu byabufuzi byonna era ekyokulonda Kyabazinga wa Busoga ku bwambasada bakirabe ng'okumanyirira obwakabaka bwa Busoga n'okubayisaamu amaaso. Akawaayiro 246 akasemateeka eya Uganda kagamba nti abakulembeze b'ennono tebateekeddwa kubeera mu activities oba mu bikolwa eby'obufuzi direct, omuzungu byayita partisan politics. Ekyokubiri, akawaayiro ako ne kakugamba nti abakulembeze b'ennono tebateekeddwa kubeera na buvunaanyizibwa obubasobozesa okola emirimu egye gavumenti eya wakati. Njagala y'ebintu bisatu mu kooti. Okusooka, njagala kooti eyise ekiragiro ekigamba nti okulondebwa kwa Kyabazinga nga ambasada kimenya ssemateeka. Ekyokubiri, kooti eziyize Kyabazinga, kooti eziyize akakiiko akasunsula okumuyisa nga Kyabazinga wa Busoga. Ekyokusatu, etuliyirire costs. Asumani ayongeddeko nti nga bwe balina okusunsulamu bambasada bano eri akakiiko ka paalamenti oba balina ebisaanyizo okubeera bambasada, Kyabazinga ayinza okuswazibwa bw'alemererwa okuddamu kajjoji w'ebibuuzo anaaba mubuuziddwa nga kino kyakuswaza ennono z'Obusoga wamu n'Obusoga bwonna. Mu paalamenti gy'alaga akulira akakiiko akakakasa bambasada ye Sipiika wa paalamenti Oweekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga. Oweekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga Musoga mwene anatyama atya mu ntebe nga Kyabazinga waali awo, ajja kutyama atya mu ntebe era ajja kumukoba atya, ajja kumusitamaku ng'ayogera naye, ajja kufukamira, ajja kukola atya. Era n'asabye abawabuzi ba Kyabazinga Gabula okumuwabula obutakkiriza kifo kya muweereddwa ekyokukolera mu nnyumba y'obwapulezidenti. Abatukulembera mu Busoga Royal Council, abalangira n'abambejja, the royal families omuvu bwa Kyabazinga bwa Busoga bajja kutuula babeereko engeri gye batannyamu ensonga eno ku lw'obulungi bw'eggwanga. Joanita Mbabazi, Kiwika Steven, KTV, amalindirire.